mukazi wabere olubuto bakitegeza kuba tayimbo polisi yasekanyonyerika abasirikali basakiriko babiri ab'ekitongole kya Range Protective Services bekutene galira ngebalanga kuba mitayimbo ja kampuni gyebadde bakuuma rudenga bakoleramu omuka weka Jackson akwedde emyaka 10 Adrico Richard agamba nti amaze emyaka ngesoto kaweka ku polisi akiriza nti kitufu yabye wabula ng'embeera embi gyalimu eyamutuusizza ku kino nga ne mukyala wali lubuto kwosa abaana be banabalabirira baagambye nti balina kyakulya ng'okubagulira akawunga abadde alina kubabbira engeri gye ndi n'abaana bana abaana bana omukazi ali lubuto lwa myezi mukaaga ati omukazi wabeera olubuto bakitegeeza kuba tayimbo ekisooka ensonga yali ne sente nga sirina nga bali ng'embeera mbi nnyo kati obwedde njagala kukola ki just okweyambisako just like nga kilo emu yakawunga abeera nga banywako obuyikwokubba emitayimbwa ye aliko yeeganya ebyokubba emitayimbwa ng'eno bakira kaweeka bwamulumiriza Who stole the mitayimbo? Was it him, Aweka, or it was you stole together? It was him. It was him? Yes. But he says we are together. Yakuyambye ko okubba? Nenga yakuyambye ko. Kaweka akanze kusaba akulira poliisi eno ekisonyiwo naye yalema n'oluvannyuma ne batwalibwa mu kaduukulu gye babagalidde. Tukyanoonyeza mpolampola tulabe. Yerebina babi wedde kugina batwala mu kooti Shube Nakaziba yakusakidde gulire lino ku Lwabukedde TV.